ngabri jo nze wasemani lukubanga tusako ensonga zikwatagana ne covid ya mbangeza kubanga ku update sezo update sino nabaga tuzija ku mchala minister of health amayikidwa nga General Ruth Aceng tuzisa azizi sibiri singa omulimu gwe yafunaizwa kuchokubanga atposting ile bintu bino every day na tu update si abantu bafena fe tugeza kubanga tubasasanyiza ni mbera 15 nabakitegeddeko muwa mutegedde message yetu seje mamugenze onakula lero na kusomeza ili 25 onakula Monday unakule gule chilo zaba dabili munya ilazi wa sujo tuzifunye lero because okusinzira ku poste jojo doktaji ya tedeo ya tu gamenti wabade waluo ku teste za nchake berwa ndo zaba wabade banje nyaba ukebera ilawe batiote tuwaso wabade kubanga tufuna test sezu but currently tusobu kubanga tuza accessing so far nga ibigena maso witoke na kati umuendo guaba ntuguli nye kubantu bibiri mkumi na babili umuendo guno guachu kama tebacha gubalanga nti tugatena abao nyeno bano bebalwadde active cases nga balwadde bali bibiri mukumi na babiri mu Uganda wano eranga zino samples zifunibwa kuba ku border zezenja ulo okuva ku Elegu that is Sudan Busia Malaba Kenya Mutukula that is Tanzania Chanika za kone Kajitumba that is Rwanda Walimpondwe Kasese za kone Renyahuka oboli kusaidie Congo abantu gambe tunakule gulu twafunye abalwadde 10 na bana nenga abalwadde bano abamu kubo ya bona saba abamu kubo bona baba de cases from the contacts of the previously tested I think oluzungu mamu tekedi abantu gambe all the new cases are contacts to the previously confirmed truck drivers all contacts were under quarantine at the time of test bano babera abu abalwadde abali bakolaganyeko n'abasokolwala ntegerekese bulungi nti yasokolwala bwe bakwata tumekinga sure tukwata yo abu abali bakolaganyeko nawe bobera omu ne tukuzula ngole mulwadde tugeza kunonyereza bameka batabaganako nawe muso okufuna ndonga 10 batabaganye nawe kati abo nabakwati bane batekeba mu quarantine bwe batekeba mu quarantine ne bakeberebwa ne bamonde babenda monitored and supervised eranga ibano doctor babada yogerako 14 baba de contacts of those abaso kokulwala eranga maulira marungi nagangiro tugumia nti bonna babadde under quarantine kitegeza te babadde mu comment nga batayaya babadde already muchi babadde already obujanjabi oba under supervision eya Ministry of Health ni government obata task force kwatagana okujanja ba coronavirus so far currently chichatu za amanyi nti mu committee metusula obulade tebulimu currently reports ziraga nti we are clean akavuyo kona kali ku border zao wakasingo kubanga kava and so far we are giving the government a great tick President Museveni ne team ye yona Dr. Twine Rosa Cheng Joajena Cheng na abalala bakoze omulimu ogw'amaanyi to make sure nti eggwanga lisigala li safe so far currently abalwadde ba coronavirus banji bali mitwalo bayingidde ku mu Africa Sudani wano UK n'abalwadde lukaaga mu Kenya yingira 10 Tanzania bali mu 7 plus so abantu bali mu byensi yonna abantu balwadde abafudde bali mitwalo 3 mwena you know abalalisi kuli kanako abantu 10 basanawo ola coronavirus munsiona so mongero kwanga mwe kuma mgoberes opis batu okuna bamungalo ayatula bintu so kwanga tusiga tuli balamu ya nganensi wekeza kubanga enda munomo nayo afterd tusubira kubanga ensi kutandika nenja Uganda bagenda kubajita atamu ko maduka bichi bigenda ngokola tusoko kwanga tugobera mateka ago government getwa ayatula bintu kudamu kulwala because singa tunalwala oba singa munale mugoberere bi government byerese tujja baza yo mukarantine ekyo mukimanyi awe together so that is it. There was Emmanuel and move za gwa ndo yogera ngani federal government. Government ekole babantu kali nange ndi uze ndi muntu. Kali gatu dabaza yo mu quarantine. Mwe munamanya okitegedde. Mwele bulungi mwera.